Jega tuete ensonga esembayo National Unity Platform jiwe zakati ya miezi ebiri uchanga esajja kulo kuva mu kibiina oba mu kisinde kya People Power. Of course ensonga nyinyi nyo abantu zibadde balubirira okulaba nti wabana baneetegerezebwa oba obate count the sport okukkiriza ddala ekituufu bali ready okubeera nga batwala obukulembeze bw'eggwanga lino mu maaso. In just 2 months, when we happen in Mchivinecho, I do not jaku debacle war, Echivina, Chivalama versus NUP, Kakati, Tetsuana Biogera before the 16th of October, Hogera, Octagera, before the verdict, Nech Kuru, the vetting process, Wogena Maso Kuberanga, Lo Nava Kulembeze, Sosi Avan Tubanen, which People Power prevailing, no, by name Jivach Kola Munti, Walwaka Chika Kate, Kibok Wedanka vetinga. Oba kasunsula abantu bano very good banji nyaba zeba sunsula banji bazeba funa card era mixed reactions wa maloza agenja ugazega bawo gamba gama tichakoledwa mu bulambulu kufu it wasn't free and fair kwa baba singano dala mu muri abanakatemba abayimbi wabantu ali mu art industry tosola kubanenya olesonga at bill 17 Robert Chagwensi Ntambo ya vayo ni esima kufo chobaka wa parliament. Chadondo East banji ya wakili sadara chitufu. Mwinda stray yubasa ukwela kwa ichinja uchivakola kubiyo mfuzi vya Uganda. Wawulida binonga banji nyo bakaba tuwa wangabaga anti haa. Nizo kwela nga vya bademo nsimbi. Abamu ni wabasaba evintu evinja ulo kusinga dela bachala. Those allegations era in the process they were very very clear. Abantu wa guwilo kutuwa lo kukulemeze mmasu. Bagena kuwela anga chino bachikola bacha, kuwela anga babi chusa, waida, are they ready? Wabagena kuwela anga tuda, inti tuchusa kuchusa UNP, nienga chigena anga sigara the National Resistance Movement, anga si, ingenegena better platform, again kusupportinga the resistance movement, eva deo. Kata ndikile uo Jacob Omutuuze briefly, nga sina gena mbrango. Yeah. Guo mkubage na National Unity Platform, na briefly, soko tegeze muna Uganda, chiche chale chikutute? Echantua la, Mundo tachari about card. Tachari about endowoza enyonta eyabuli munya Uganda ali mu Uganda jeetaga. Nope, ebigendera byayo yakukera ku macha kuteka subi pia mu bana Uganda. Na yesa wazino wenjogerera nti wotunya nope ngechibina kimpagira nganzo omuntu kwangi gwe gusose kye kibiina kye nsoso okubeera nakyo mu bulamu bwange era I think kyekijja okusembayo mu bulamu bwange nganzo omuntu because wenatunulira ebigendererwa byakyo byampawamuka byandeeta okuzuukuka okuva mu comfort zone okuva mu buliri bwange gye mbadde ngamba tebinkwatako because politics ekintu kye nali siwa nnyo budde ngamba tebinkwatako. As long as mwananga inemere, as long as mfune chokulia, as long as sasura rent, as long as sasura mafuta mutukaya ni tamra ingina ni nkola. Na kino kira kumacho kwete gile gamba, tichira about me, chira about wana Uganda. Abana Uganda betaga, echintu echipia. Abana Uganda betaga, okwetwaze obulimu dembe. Abana Uganda betaga, okwetwaze ngabuli muntu ina awewa equal rights. Chichasi ngukuntwa la munupu. Wanatu ukeyo, Baida nesi gina na kwezi mbao. Na ye, echiro uzu na chifuna mba ku radio. Na li nkola chido, nyesango mchala. Mdivisioni yanga, agena ku zara. Nga ino kujamu chisenyi. Habala ku defense manu nyamotoka, saa muendo kwe chido. Wena musa anga, ni muteka mmotoka. Muprocess yoyo, chanda gantua, nine rinya. Nesi liku zisa kuyamba division mwensula. Wena mtu usa, ukesi, wankuru kukuwale wendo alira kesisi. Omkasi na ganto, edobo zili fana na mvuka kula kuredio. Dengamba, yona jentambulia mpunga, edobo zili fana na mvuka kula kuredio. Nika kati mkula kuredio, nina edobo zi. Niki chichiche nyambi ya bana Uganda. Chichi magendo kira kumacho kumzujikirako. Ngojie kukuwa radio, okuwa music, okuwa abantu, motivation, bichibichibichi. Paki na kumzujikirako uchi. Dengamba, I need to wake up. Nino kera kumacho kuranira bana Uganda. Nino kera kumacho kuranira division yangu. Newe natuka mnupu. Ichasi ngo kuneo njisanti. Aba kule mbeza banutuba ninyo. Netuba ninyo chitono. Unatuka mnupu. Wanda ribu chagulanyi. Sigila na mune nya. Ngina mune ya chitono. Katutani kia wakati ninyo. Mm. Katukumimu chitono chini. Semba yu.
kongera okutegeera biki bya sanga mu National Unity Platform DJ Jacob Omutuuze then integene Dr. Stella Nyanzi we twategeera nti ajeye mpapula both mu FDC ne people power na utegeza nti ye kibina bwe kizze yawa akiriza mu people power so si no era ndoza y'ebyobufuzi na ya forum for democratic change era kye kibina kikyawagira alina ebintu bye yawona oswebiri kekomeko telefo chaida nge mwazi swamana program oswebiri njagala okwongera okutegeeza nti omwaka bbiri abimu gumu okusala okuli mu ngalozo kyengenda okubeera nga nkola nzerea ekinte esawa neno kyakubeera nga nyongera okuleeta abantu ab'enjawulo abali mu bukulembeze n'abo abeegwaniza ebifo eby'enjawulo okubeera nga tubateeka ku minzaani okwongera okutegeera bukyayi bagenda okutegeeza eggwanga Uganda se ebirowoozo byabwe ebyobufuzi saako ne plans oba agenda n'ebirooto oba ebiruubirwa bye balina eby'eggwanga lyabwe Uganda so tujja bulijjo okusalawo okuli gy'oli nze kyange kyakukola mu kintu kimu kyenkukyonga every time nti I ask truthful and relevant questions to those in power plus the ones in the latter. So nja kubeera nga nkukola bbiri abiri mu mwana atuukira gwe ngomanyi ddala kituufu ani agwanidde okulondebwa n'ogwanidde okuyanga osuula bwe tugenda mu kumulako mbadde nkyali ne akugizibwe Jacob oba Jacob Omutuuze okwongera okutegeera byasanga wewe sinkana mu kibiina kya National Unity Platform bangi abakigendamu okusinga ddala abali mu art industry bakaba engeri akakumunta oba akakumunta gye kaabasuulamu vetting process okubeera nga bakwatirira ekibiina ekyo bendera ku bifo ebyenjawulo Jacob bwe tugenda mukumulako olisa statement n'ogamba nti Robert Chagoin Senator wa Bobi Wine nti tomunenya na kumunenya lwaki omwaki sinenya ezonga ki bisebe bisinga obundi sinenya nganze nganze Jacob sinenya President Yoweri Museveni okay sinenya Bobi Wine okusinzira we nayingira n'entegeera ne manya nti abantu abo waliwo abantu abacontrolling ba mafia babetolodde abagaana okuwaayo amazima n'obwenkanya nti ng'okyayina ba mafia abakubetolodde wenagenda ku vetting tebankubira simu ogwasooka omu ku bafaani bange yangamba Jacob Omutuuze mwana twine batu vetting naye sinakulaba ku nemuga vetting ya leero tekisoboka kuba vetting ya leero roadmap waito gino oba engeri ndakinchoba ina woge wagenda okuregisteringa okubagamba nti ngenda kwesiba kuyagunda mbadde nsaba kalinga frag mbere frag bear ya no bagamba tujja kuweza email okukukubira they never bothered calling me esimba jina ne email baji yo namba abina okutuuka eri nga bagenda okunvetinga ba deep block deep block egero kira kumacho kuvetinga nesashwanga chikulu nenzikizo kuvetinga ogwasoka ogwokubiri still balako postinga posti zenjawulo abesimbye okukati zenjawulo ekifo kinalina esimbye oba kinalisa okubeera frank beira nibagano kipostinga paka kati tibakipostinganga naye ng'ekifo ekyo munkuubo yona gyembera mudamwaya bakituna miliyoni mwenda bakiguza omuntu era bino ebintu byenkugamba nabigambako buli muntu gwomanya ow'amaanyi okuleka Bobi Wine saategeera musumbuwa because namanya nti omuntu obeera omukulembeze ebintu binyi weba otunuulira kyekinaga nti sikyanenya bakulembeze tetuyinza kira kumanya okunenya President Museveni kuba wakyaluddewo naye abantu abamwetuuludde bamuliridde okulwawo abantu abo olina okukira kumanya okweggyako katwogera mu nuupu bantu banyi banyingidde honorable Kyagulanyi naye nga mwana wattu si yalina obuzibu obuzibu abantu abefula aba nuupu abefula baagala enkyukakyuka naye ng'ate enkyukakyuka gye baagala bo baagala kwekkusa kintu kyabwe tebaagala kukeera ku makya kolera Uganda baagala kubeera mu kazannyo kaabwe mu matatu gaabwe beekubajje ne bajeddiza okitegeera ne beebuuka ne bakola biki okitegeera abantu we batyo so tumala okuvetingibwa ogwasooka ne tugenda kifo wekigaana okutimbibwa bagamba olina okukola apiiri obabuuze lwaki ekifo kyo tekitimbiddwa okutuuka ku nnupu nga bagamba ekifo kyo I think Jacob gwe wakufunye tiketi blablabla ogenda okudda etajja gifuna tiketi eyo tugimanyi nannyini waayo ayina gitwala kankubeeko n'akasisa nti waliwo omuntu onosonyi omwogera ku program bamuyita Cedric yawangula tiketi ya kubeera meya wa division yaffe yonna yonna naye gye twafundikidde tiketi ne bagimuggyako ne bagiwa omuntu omulala twagenza okuddamu okulaba ng'ate gwe bagiwadde Cedric bagimuddiza kale kwegamba kiri
balinga bali mumpiki asinga high stake gwagenda naye bobango ina toina stake nyingi tubaje genda nawo so ebintu bato ina sent in brief wacha tuse tetucha kolya Uganda tukolya nsawo zafe tejinya ngende na igoro inokera kuma choko ebediramu oinokera kuma choko manya chicho tumende choyingiriramu. Yes, no pechibina chicho chichakula. But abantu bachi ingi dema wa singo unji. Bari kumission ya chisula. Atenga bawa genda chisula. Bata andi seda o chisula. Bata andi seda chukolida o chisimile intana slowly but sure. Oluzobuta gavana kobu baka wano na Robert Chagwen Center Bobi Wine. Teleja atamanyi. Chimuyambao. Pechimachima inga umanyi nti mbamu ebintu bimbe inokuwele sensitive. Na dara ungo vayo nti ulimukule mbeze. Ugena kule inokuli vinga. Example ya abantu bogera okera ku macho kutwala sibiru mutichi ndu naja jakera ku macha ave yacho ogereko ne muri mu bintu byo kuno kulabira kama oli otegerano ga ntu kini kintu kiriwe kiti kat next time njize ogudako nja kola kiriwe kiti lwe kiti kat nange next time njize yes ndu wa noop sidi damu kera ku macha kusaba ntoba tugeze ekisanje ekidda ku ngachi wedde ntengene nsabe nova nja kujanga independent okuza kema ga flashback nzikaluwo ebigambo byaitinga na social media obaka bwali byali oyogerako abantu byatwala nti tebyali byali contrary ku by then nzikali people power not actually NUP as of now abantu ne babitwala nti kinzo kubelanga we wao kinzo kwa era chanisa abantu abamu mu kibino ba mutsinde by then osubya binzo kubanga bibya resurface nzo babya komye okubelanga bikulemesa okubera ngo otwala obo kwatira no bendera bena bena bibimu ne twale prophetic na chucha jam chaje omuntu yambuza oli against people power okolira mu seven nzim kama kansogera ko nzim kolira mu seven president mu seven mu HT babwange mukulembeze wa Uganda nyati mfanye buli kimu chenge dokera kuma chokogera namubuza oli mama ko inanga mandi mama oina abana koye nina abana ne mugamba ze kya nyombya sikuba nti mpakanye kisinda kya people power ekya nyombya kukwata mwana wange mu postinga nti namufunisa olubuto ne musiga silimu kugwata manyi bulungi okubera single father onza kitwa for granted nti si gwaso sokubera no mwana ne mwana ange bamusuli ali no mwezi gumu kati saba zina ine miaka 13 twategera omwana nga yaje nesimu na ngamba daddy pichi bino wande pinga since you're speaking oli muzadde omuntu mwana na jina gamba ali mu senior 2 nti wamule pinga reaction chijo nzo kera kwa chokola I value buli muntu yenna ebirowozo bye ninjaga nyo muntu njagala okulembeza obumpe dembe eliyo kuwa nga njogere kyempulira mu mutima njaga nyo obukulembeze busokera kwa chokuwa mwana nga kitiwa bwato swa kila mancha kuwa mwana nge chitiwa kiba chitegeza ntino nawe churuwa ni lato chimanyi chitiwa mpisa zita nika mungo mtu bwa kwa tu mwana ali innocent nga ne bible mwogera ko nti mwereka jendi kumanga yeta ina cha manyi no mwoteka mbi ntubi haba ntuwa wakulu nze okumvu masichina kutabu because ngewe na game program weno nze ze mvumi vwa no mchara ya neti kenizo mwenda ya mvu manga ni matata ya mvu manga ni bango be waka. But end of the day, I stand out, never proving a wrong. That is the ndi muntu wanja ulo. Si, kila kumaja kutuwa labi ntubiaba, ntunge chitu e chikulu. Ntuwa labi ntubiaba, katunda, nge chitu e chikulu. So, wanafaya nejo gira, china yo gira, nebigo inga vairo. Bantuwa fula, nisaza kati bacha amvuma. Because, wembela ku TV, nchogera gira nyo. Ndecha nyombesa, kutasa dembe ya mwana wange. Buli muzadde ina ina, nemu. Dr. Stella Nyanzi ni kwa tita kumwana sisu ila nita so kwela msanyufu. So kena kumache no posting ila umwana wange no muemula. Ngumwana mkula inaba obizwa, ogiz, tatawa kula ku radio, tatawa hama nyikibwa. Niba jina muwelize chitu ku WhatsApp. Nizonga jina muja ku WhatsApp ni Facebook. Ni mga saga kudamu bibereku. Uchitegira. Cheche chasi ngoko. Unatuka mveti mbachi mbuza ni mbuza. O ino umwana. Koye ni ino umwana. Watengu umwana umukute ni mteka ku Facebook yang ni mugamba. Tatawa ya mle pingo ulidotia. Mpulira bubi kati kyo wa ucho ulira bubi kyena ulira manyi kinzo kubanga kya bakosa na yenze size kera ku macha ne munyima kadi nina kudamu ne simbe kwange kigendwa cyange kimanya
njaga kulira muna mwayanje maze miyaka 17 njaga jikolera n'ebintu byensubi byandibadde bikolebwa batata baffe oba baganda baffe abadde mu kulembeza obwo bintu binyi nyi byenna mu pulaani zange nganza omuntu byenzize ndaba nga nsomeseko wo Uganda katono wabampadde chance byemmanyi ebisobola okukolebwa mu bunamwaya ne biganywa buli muntu yenna era batu kukumbuza ekyo ne bapanguluka bonabona nagera okulaba nga ninganga abamazeko eddembe because I think oba ndi threatened bantu simanyi oba I think oba nkitwale ntya how can I tell it amazima gukaba kayo aha boyogera kyowulira boyogera amazima gakawa because ebintu biri edited kadi bazitunda kyo kimanyi kibwa sinze nze ka katigenda ku page ya NUP official page ono onye chairman wa division already registered mwezi kwa commissioner neti bamuteka ngao bamukweka omwe wachi bamukweka bamukweka tibamutimbanga ko ntino yono go tuwadde buna maya agenda kwata flag agenda kwera flag bearer wa NUP bamukweka nengo already ya registered in the da tugera kwera na imole CM na public tibajigambanga rwachi wachi kulaga chi mu maso nga abaliyo bagamba nti baluubirwa kubeera nga bakyusa obukulembeze era nawe oli omu kwabo nti ate onavagamba nti you don't need change ojetag bino biraga ki mu maaso nze neetaga change kyova nti onjakira ku makya mpagira ebbubwa ino kulikuba nga onali kukyagulanya okuleeta change mu Uganda but still kinkataka okubulya muna Uganda amazima nti ekintu abantu abasinga obungi okulemesa abantu change kitandikira mu bantu ab'enjawulo abali mu bibiina kati ng'ekibiina kyaffe kya NUP kirimu abantu bangi nnyo abali stagnant abafula ebyobufuzi business nga tata nekojja baani kizibu ona balya ku ekyo bazanya emipiira gyabwe wayitamu wano asika bayisise bwe batyo bwe bali ninze kinkatako okwogera kyempulira amazima gempulira kyekino kisaanidde okwogera kubanga kyekituufu era bakimanyi era tewali kijakira kumanya kukyukibwa because Uganda yeeyo omuntu alina obusobozi bamubuusa amaaso ne bagenda n'oli guba n'akeera kumanya okunywerera ku ntoli because nga nagenze mbadde mu industry ya radio nga sibirimu bya politics babuuza ajja kuba yavuddewa ye wakyagala kuyingira mu bunamwaya kubanga bunamwaya yaffe waki tetujja gimuwa konze njja gifuna even if njijide ku kadi ya NUP even if sijijideko njja gifuna ate njja gitereza bunamwaya nganze manyi byetaaga nganze ebali mukola ngamu abaji badde mu ebbanga ddene tubawadde chance muli bakulu baffe ne muganyukira ku makya okukyusa kaki ekiseera naffe twekwatiremu ekituufu kyekiwa do you feel frustrated disappointed or aggrieved ekituufu kyekiwa I'm not disappointed namanya nti ekintu kyenyingiddemu kirimu ebintu bingi kirimu okusaddaaka obulamu bwo for the sake of omuntu wa wansi kirimu okera ku makya okuba nga ogenda kuvumirwa ogenda kuwaayizibwa ogenda kukolebwa buli kimu ekyekisiru byenzize ndaba nga mbadde generalist mbadde mbimanyi abamu bakozesa bana generalist bannaffe otulwanyisa olina omusanga nakugerako ekigambo n'omuntu nanogamba ono omuntu mbadde nkola naye ninakugerako ekigambo kiki kintu kinalinyemu nkimanyi so sadly disappointed just nafuna smile nengamba wow kina ni predicting zize kitukiridde kitufu kina rose nina ni njoko kujuga sage nae for the sake of team njagala kadi yabo nagina for the sake of ebigendu ebirungi chova asija kera kumacha ko wagamba muntu nti webereremu ngolonda honorable Bobi Wine kubukulembezi wa Uganda so Robert Chagwensent and Bobi Wine yeah yo cha mwagira ero jja kumulonda nja mwagira kwa kizi yeta ina tab okay yeta ina buzivu nga yo muntu obuzivu ku bantu abamwe tolode kyina gande sinenya president Museveni ayinza kubanga yeta ina na tab nga yo muntu ne abantu abazanya empiki omulemezaawo tugenda tuna tokere bigambo bingi nyo ne mu parliament omulimu abantu abameze emyaka 10 nga mu parliament yo mu tavayo akozesa sente za ezomu obusoro okera kumucho kubaka lulu mwe bali mu parliament neto tubafako tutulida muntu ogu naye omuntu oyo aina abantu abamusupporting era bintu bingi ebiyisibwa mu parliament ng'obugikwatako nebagikwatako niba naye bagikwatako ba MP baffe betusindikayo era nze bakuba muntu nga nonda
nganze alimu bana Uganda banji buli MP ali mu parliament bajikwata ko simu zayo kwanga bali ya sente bajikwata ko wachate mba muzayo agende nezo eranze ngamba nyo buli kisu ngamba nyo oli kudauta TV tulonda MP mukadde londa MP mupia Stella Nyanzi musindike yo abachankalanyi ebyo kudda kujikwata kwata kwata abachankalanyi sindike yo muntu omupia anaso okulwandirira ngo omuntu. All right nja kudda ewo okumpo bako busemba Dr. Stella bwulira ebigambo bya Jacob simanyo oba ironically otula nodda walino osekano gati naona yaona Dr. Stella yaona omanyiba nalongo tuli special ebiseera ebisinga obugazi bwaffe buleeta bibiri bibiri so bambi nsoose n'ennakuwalirako omuteesa munnange kubanga bikwasa ennaku okwagala kwalina eri Bobi Wine kwe kwagala ndowooza nange kwe nnina ate ye akugizibwe nze nna Nyanzi muwala wa Nyanzi kika kyange kya mbogo tinina ne ka special oli muyita ka brother kana ka brother kange katoka chagula nyako. Okay. Nti side emu pulire naku nengamba yi. Chino chetu tuseko dala dala. Checho. Ekisinde cha fecha people power. Ziche nasigala mu nengano okuyingira. Nagamba nze ndi mukyala mukuru sija kwesiba nappi ne banyigira. Naye engombo ya nappi kulaga buto. Umwana omuto gwe basiba nappi. Halime kweyo nuna. Enaku zuna kweza pampas. Na yuri kweza ngani na pyo. Mwana namuteka kechi kwa nsenu. Nchulabi la dala bambi ba baby. Ugame chibina chito. Ba baby batagala butagazi. Chabana nakutalika kwa avula. Besi ben na piba nywele. Ye ngombe yo jena kweza sane bancha wanyo. Na ye njagala kweba za kwa katonda chi. Alese bintu bino tubila baliru. Kuludo olumu na kuwala. Kuludo olula ya wezi jukila weba atu fubutula. Kabulaze ya gina naga machowa. Wali munupu. Wali kufura fe. Vela munupu. Obatu wali kufura fe. Na atu fubutula fabari bagami. Etinze ndiwa FDC. Sige na kufamu FDC. Na yendi muna chisinde. Tulivimba mu Uganda. Mpia nene merako. Ya tu fubutula naga achia. Nabuza abuza banna Uganda. Kubanga ze chenda vawoleru. Tension chichi. Conflict. Obuta kuatagana wakati w'ekisinde cha people power. Ne party ya National Unity Platform. Okay? Nti ekisinde. Chali very informal. Tuwete tuwete kakuwandi siwa. Banobeta kukuwa mwandisa. Tuwete tuwete agama teka kafuga chisinde. Banobeta agama teka. Tuwete tuwete aga process zisunsulaba antu. Banobeta kukusunsulaba. Okay, nechibana chuo mwana omuto, omwada amanyi manji, era sasira nnyo mase. Mase walukamba bambi kusasira mchala munnange, njagala mwe musanyukira ko yafuna ekifo, yakulira akakiiko, we bafubutula mu guhano gwango ono. We bafubutula Kazitunde. What's his name? Ono gwe bagamba nti abadde avuganya ate era Sama Walter. Yes. Mukaku erinya libadde ligenze webale nnyo. Wefutula mukaku ne bavu omukyalo nikifo fabali mu feminist movement tusanyuka nnyo. Na ya katogo akali mu vetting process. Ono yogedde ku sente. Nti okufuna endorsement. Na yagala nnyo endorsement ya people power. Nemba buza nti na yeka akati bwe muba mufuse nupu mugenda kudda mu abantu balete endorsement application empya bagenda kuleta expression form empya. Nibuza Jacobono, timaleta expression for me, pia. Tebazi leta, bako isa za feza, people power zetuwa leta. Nti wagama ati ye tebamu kubida simu. Nage tebamu kubida, ngatenga naleta za people power. Olama anti processes za movement, ne processes za noob, pate. Zita andiso okonta, nazi conflictinga. Ombuzi za anti nasandi wano sanyuka ndi mubakubira kalyonso miro miro kajanjalo bambi kusaidye mumba kubira kalyonso kubanga bwe nagana okwetaba okwegatta ku kibina kya nupu bambi tamalaya political prostitute mulabe abadde atwagala kwa wagazi buganzi abadde agala tukozesa abadde nyonyo
Okay. Nebanvuma, nebanvuma. Nengaba na ineda. Zendi muna chisinde. Batu gamba tujekunga. Tulimba chisinde. Ilasi, batu gamba. Pate yoto jivamu. Seta aga pate bili. Okay. Mm. Olokuba na vumiwa. Bwendabuza structures ziliwa. Nembuza ya constitutioni. Nembuza ya HB na chachandise chitia. Mm. Banvuma nyonyonyonyonyo. Kacholewa bali mukoti. Eh? Orecheka ya subjudice genda kuata. Kumusangu guli mukoti. Mm. Na yetu zetu laba. Nope. Ngelina ebintu bingi ebitandi badde obuchafu bungi. Chayandi badata haba kubida kalyonso. Nti aha mwali mloza mugenda. Muguru na imuli mugeyena. Atene sanga kute kutama nengamba babu. We. So wawoni. Akugiziwe wangengo labie. Milioni mwendo msanja gambie. Jechi forte. Oli ya sasula milioni mwenda. Katina hezo kuwe ya sasula ngali mwalu people power. Na heze mnina mikuwa noja angebanja habali munupu. Mm. Kwa msanja gwaba wa dekadi. Wa NRM wa yellow. Aba NRM beba guze kadi. Na chumela nti hizo ina sente. Ate sente hizo za NRM. Obo ina akakwate kubakulembe za bakulu. Bobo mchala wegate kone chairman Nyanzi. Buwe mpulila. Bobo msajja leta ebi sente obi muhiri. Wachita bacho. Funengeli jofu nobu ganzi. Eriba no Joel Senyonyi. Mm. Te ye isa woye ka. Mm. Ye isa wone structure ye. Na chumela nti unawa LC3, LC1. Bakansa labo na ajana wabe. Bwababa tade wo gwanyo besi mbako. Wabu mpulida. Watu ina sente. Kuzisa thai power. Bachala tuina thai power. Mm. Gaba ku thai power. Afu na yaba kulu gogo gabila. Uja kujira uite wo. Kakati. Nachibela nti obusoso ze. Either we ogula buguzi kuganja. Endorsement. Bakuwe flaga. Oba oino kusoso lebuwa. Ororu gando. Bumu kwano. Nechibela nti conflicts nyingi, disputes nyingi, na hita eka mochao, nindaba ambulance ingeze, nindaba angaba yorabana, nchie mumi nebi konde evini walize na wona, botie chikondi, mwukubida chikaruru. Okay, okuwala ngana, okueso sola, evigambo, ifisa evigambo, mpulilayo nabagenze mmakoti. Okay. Sobo ngamba nti Stella Nyanzi wawona. Bambi nauna. Naune chibambuli lae. Turanyi samu seveni. Ate turanyi seba na vayi nevi maali. Turanyi seba na fene. Chibela nti Jacob chaya gambie. Nope. Kwa baba abaji ingi demu banji. Tebali ku struggle ya abunu nuzi na iba agala before. Bebo ono nye chintu chafechili pipo pawa chayaliyelese. Okay. Ela singandi waku wabula rakubaha. Chibacha ya galamba wabule. Ateze mlibie mba gamba. Ngendo kula gamba saba gamba. Nandi agade tudeo kumkula ya pipo pawa. Chizo kubo mde wise. Na ye ndo zanti kablaza wange wechichi waona rebocha gulanyi senta muyalia ya galasi gaze relevance ya wala uro ya gambi ya mpichi na gamba haa nekantana nesi itamu bubili ya bili mugu muka mbele na chibina wetuwala yoba MP banji batja kumpa kusente na ina ngenja kuba sichalimu parlamenti sifuse presidenti na inga andi mkulembeze wa nupu ye political relevance ya lianunya mkule chibina ate chisindi nechisemba nacho atingamu nachisinde ndi mumaziga kubanga silaba chirunje chivude munu pokuja kompozi wadda abamu abatandi badde namukisa kubera ku mwanjo gobera bifuzi kweta abamu bukulembeze bwa Uganda bawadda kakisa nabo beta abamu okogeya ku litmus test ya democracy ngatumaliza litmus test ya democracy enkola ya obuza chivuzo chi boza no failings over a China would do quit at the litmus test of government. Gambia, which saw me Uganda, the Sinanya no, Nenya Musevi. Nope, just what I tell you. Gatuli mu Uganda, Italian with democracy. Juki Lanti, nope, Chakuli demo vacuum. Nope, Elimu Uganda, Uganda, Yawan Biwa, Umusaja, salute, order from above. Democracy to Elimba Wailing, Baby Rundi, Jisinga. So litmus test ya nupu. Nupu webe good day. Mm. FDC a good day. DP a good day. Fina fina mu Uganda tu good day. Atenzo kugwa kwa nupu. Ninyamu seveni. Kwa njatu wade dembe liyabu eva angenga bibina biyabu fuzi. Kukula.
Nja kusabu semezi zida wakabu obisemba yunenga mu closing remarks. Nisubiwa kutunako ku haufa wabawa watu so kulaba nga campaign mudi oba campaign zo waka kuyege kubwa umane MP Kampala district ozitu ukiriza nesonga ya smile fundraising nenga vyo nja kusabu gata mu closing remarks nyabu. Kale wana Kampala mwenda mwenda nja gala kubadju kizanti ya manja gangeza Stella Nyanzi ndi Nalongo ndi Musa umutendeke tene simbi ya woku chifocho mubaka umuchala abachikilila e Kampala nga ntwala Division 5 omuli Rubaga omuli Makindye omuli Nakawa omuli Kawempe omuli ne Kampala Central. Omukulu ambuuzizza wentu seka kuyege munda ba dot watandika. Nkole enkola ya scientific nezi ja mu radio ne TV ne ku internet munda ba na yate ne wakantu se mu butale munda ba wenzijo gula engege generali sabana ira batunde engege mbala musako ne mbawa ku busitika bwange mwebale kunteeka musubi mwebale kunka kasati bwera kunda bila dala zeddobozi editatia chagula ni mugamba amazima ne Museveni ni mugaga nenga mugamba babi wa fomulungi chagula nyinga mugamba ne Janet Kataha nenga mugamba no retwe mba mwagale dobozi eritatia omutala ateri antama agenda okutwala ensonga za mwezemba densanga munzigota mumba akedi mumba somero eno wagulu abali ekolole ensonga za mwezo nazo namba kaka santi njazitusa chibateseza bagama teka ndebere kalabala bomulungi ku budgeti. Ateno bachi ikilamba chiki lile. Vye sente nchaso ndaba na Kampala, ndaba na Uganda, jagala beba za muso ndedeko, na isa budget yange, ngani mu bilioni emu, ne milioni bibili. Special, diwana lakonajifuna, bae na kupila. Abantu wa singa COVID bambi ya tukola bubi. Na jagala kuweba za bamperezo lukumi ya kumi ya satu, wabagamba leta posta, abante la mafuta mumotoka, mwina mweba le kubanga, muzimbe kakuyege wange. Atenzi kizanti muja kuongedo kumpa, na dalanga tugendo mwezi oguja, wakwe waandisa ngaba MP. Njagala kubebaza eramba sabanti munda bidanga dalaba nange jukira Stella Nyanzi owefu disibulu botuka walingo tikinga. All right, your Dr. Stella Nyanzi Jacob Omutuuze tata goli muganda wangera kino ngenda kuchogera mu closing remarks zange nange bana maulide of course fe fetala fenda bilwamu eri actually si communities ne gwanga lyonna nja okole closing remarks ziri exceptional omuntu ngo mu perspective ye yabo wa maulire nja kweta yeso nwano nwano kwan masking abuna mwaya na ye ngo olainga ku ebiri mu national unity platform sakuno ukulembeze bolubiro kubera nga oteka omugwanga Uganda ne nchuka chuka nja okole closing remarks ngo bibese nga ku bintu ebyo. Anyway, abatulaba neyanzo kupachansi nukuda kuhuku Dota TV. Amanyi bambisa kugizwe Jacob, abanji wamanyi nga DJ Jacob Omutuuze. Gumgana angi, chichisira tuwebe hile muzi na awi. Tukila kwebe hile mtu tia, ngokela kumacho kumendaga mtu yu, paka kuna kuolo. Una kuolo, tuwele vila tuwa gali nchuka chuka, chichiso kila dada ukulu. Tuwa gali nchuka chuka, etatu nyigili zenze na awi. Etanyigilize muna maulide, etanyigilize mtu wa wansi, etanyigilize mtu ye neinali mu Uganda. Nchuka chuka hile watia, votinga, Bobi Wine. Yesuka gulu, weso so kugambo yu. Eyokubili, Kampala mvotingira mchalo ono. Stella Nyanzi. Era situ Kampala mayor mvotingira Dr. Jose Kamino. Wabaye simbio, wate simbio tomua. Nzeke njini mini ngila kwa sababu na maya division ni. Mvotinga kubanga nze vya nze. Ndi straightforward. Wakuma vya njogira bantu wa singo mjibiba njiza. Ninganga Stella Nyanzi. Na yangu ke mazima. So nsaba, fena tukere kumacho kubantu no. Tulo ndo mtu, anakira kumacha. Otujukira, no mtu anatubiri lao. Yona mkapasiti yona jori. Toku magjasti kera kumacha kuata kilo ya sukari ya mtu. Wa mtu wa rogu wa mtu. Kugula ka kaluruko. Londo mtu oyo. Ngatode besi nga nakuchibina. Londo mtu oyo. Aso kera kumacho kulida. Division yo. Uganda yo. District yo. Yona mkapasiti yo bugendo kulonda. Nkusaba. Nkusaba mganda wange. Bana maulia tufudeo vanji. Walio kazibwe bashiri. Omunabira angadara. Omusajyo oyo. Awade muna maulia. Yela chitiru nga atufuga muja. Omunabira angadara. Walio mgubaita Anatali. Okay, Anatali. Anatali wazi na iye simbio. Bando mlabira angadara. Waluo mkulu mgubaita. Kale Suraiman, that is Pale okay. FM. Pal, wa Pale FM. Mlabira angadara. Walo mchala, mchala mamita Shami. Iye simbio kuwa ewa ndige yao. Okay. Anyway. Nzemu
kanchifuze wendi nkusaba londo omuntu alina obusobozi okukyusa Uganda londo omuntu alina ensonyi mu mutima era londo omuntu gondo nenye nkya atayambuse dinisa lye mutukaye nga atambula All right, yeah. DJ Jacob Omutuuze. Mbebaza nyo kuwe nga mfisa o udewa mo kuwe nga muja tukubaganya tele vile wazo no kuwa tochi mguwanga ya fe Uganda ne nomundi omulala nzikiza tuja kuwe nga tufuna omukisagunu. Buli wenzi jano mba gambela tija kuwe nga nkoma kuwe nga mba jukiza nteguanga Uganda tofali yetuwe taga kuwe nga tuzimba. Tugenda ditandika olunaku olwaleero tolinda lwancha ekikulu kiri nti buli kyokola ekikole olwaleero togenda kunenya mukulembeze obani naye webuze ddala kitufu kiki kyotaddewo Alhaji Nasa ntegesebwa yambuze ekibuzo nti babanenya obukulembeze obuliwo nabo basooke bemu toch ku elsewhere wa makagabo bakoze ki nti buli bwofuluma makago manya nti oli member of parliament parliament makago nti bwofuluma you either represent or misrepresent enyumba yo, familia yo, no muligo masu kugendo kwata. So chitutula nyo ngoloze, bukulembeze masu kwa ya gara. Bwakuwa nsimbi, sukari, munyo, sabuni, oba kuberanga. Future ya Uganda, ntangavu. Omusingi, omuyiko, amazi, cement and everything, obiina mungalo. It is your decision, okukiza nda chitufu. Gwana Uganda, chirietaga, ochirina, ato ino kuchikolelela, unakunuluwa leo. Obukulembeze wetuwa gara. Fena tusobola okubukola obutali mu kuba musaayi bagamba nti Uganda yenkya ffe nga bannamwe tusokola ebintu nga tetuna kyekubira nga Jacob Omutuuze bannamwe mwena mbaga nti bwe muba mugenda mukulembeze kubeera nga mugenda kubeera oba kulya bakola ki mugenda kuswaza profession si yokka famire zammwe ab'enganda na buli omu n'eggwanga lyonna buli omu agenda okola obukulembeze bwagenda okulubirira nti batabani be bakadde be n'abazukulu bajja kubeera nga beyaga nti ddala kituufu tewayogera bwogezi ne bagenda maaso n'ossa ebikolwa mu kintu ki ekigwanidde okubeera nga oteeza Uganda atakumiranga mpeera abankumire for God and my country ayi Katonda kuma masomo ki